naye nabbi sallallahu alayhi wa sallam agamba Muadh ibn Yati wa iyaka nkwewaza okunakuwaza abantu. Era ensonga eyo twagikoonako luli ekimu ku biremesezza abantu bafe okuwazaaka kyekyo nabbi kyagamba Muadh ibn Jabal. Omuntu alina edduuka lyonna lijjudde miliyoni ataano olyamugamba nti ogenda kuwazaaka miliyoni abiri, ekitasoboka wadde n'olunaku n'olu mushariya. Kati musajja atuwatundiramu kapito we bamugyemu miliyoni abiri alabe bizinesi egenda kugwa ng'omulemesa okuwazaaka. Wa iyaka iyaka wa karaimi amwalihim, nkwewaza okutwala emmaali y'abantu bano, nkwewaza we amakulu weegendereze ng'otwala zakatul maali, si kulwanga onakuwaza ate nyini kuwazaaka. Era nga tulabye ndabyeko ku bantu bangi nga yali yalimu adde okuwazaaka olwabala kati ogenda omubadde ti bulijjokeeko nti nalinze simanyi singa n'ekyo gyonna emyaka mpa. Singa ekyo gyonna emyaka nkola ki mpa? Wattaqi da'wata al-madhlum, wattaqi da'wata al-madhlum, kwewaza era otyanga nnyo eddwa y'omuntu alyazaamaanyiziddwa.